Yine Ebbaluwa yange ey'olukale esoose gye mpandiikidde abakyala balina embuto bonna mu ggwanga, wabula nga sinnasomolola Ebbaluwa y'aba mother to be ate agita tagiwoomya. Munzikirize nange nsooke neegabule, gwe wenna akwatagana n'ebifa ku nnyanja. Oli muvubi oba kuddukanyiriza emirimu gyo, tekirimu wadde ettondo lya sitaani, bw'ojjamu tunootuwagirako. Ye nga tunaasanyuka ne twebuga. Tutunda fishing gears ebyeyambisibwa mu kuvuba byonna bye wali olowoozezaako awalala ne bikubula, gamba nga yinjini z'amaato ez'omulembe, nga zino ne bw'eba mpewo nsoke jengo kulumusa oba kyema, omugoba atudde ku kalumba olw'omutindo gwazo kimuwa amaanyi agasala jengo ppanya, ng'abatuddeko bo bamuweerera n'akayimba nti omugoba golomola eryato, omugolomozi golomola eryato, n'ekiro tunaatuuka. Tulina amaloba amalungi ageyambisibwa mu kuvuba, obutimba obuvuba, pulaaga z'amaato, fishing twines, gumboots mu kikula kyonna, emiggo egyeyambisibwa abalunda ebyennyanja, sitima ezeyambisibwa okuvuba, tooki lumami ezeyambisibwa okuvuba mukene. So nga ate nammwe abasima enzizi ne buli bu 15 nammwe emigwa gye mweyambisa tugirina. Yemmenye kindeke ki, jangu leero otuwagireko. Tuyitibwa ba NSF Fishing Gears. Tusangibwawo ku Sembati Arcade Nabugabo Road, edduuka namba N001. Tunaasanyuka ng'olabiseeko. Abakyala abali embuto munsaasira okubakandaaliriza n'enzira mu kugalaata, naye temungoba nti emmeeme y'ekyanze tekyayagala. Nsaba munzikirize nsoosootole Ebbaluwa yammwe. Nnyabo maama asuubirwa, nkulamusizzaako nnyo mu linnya ly'omuyinza wa buli kintu. Neebaza Katonda akukuumye, akusobozesa emirimu emitonotono gy'okyasobola okutuusaako engalo. Nze Maseruka the poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Mpulira muli nkikakasa nti nze naawe gwe mpandiikira teri amanyi munne. Wabula singa okimanyi bw'oli eky'omuwendo gye tuli, ndowooza singa weesunako ku ttama nga bw'osekaaseka. Sisuubira nti eribaayo omulimu ogusinga okuba ogw'enjawulo era ogw'ekitiibwa ng'ogwo gw'oliko, gwe wapatana oguddukanyiriza emyezi 9, ogenda okugufundikira nga weekoonoledde ekitiibwa ky'obwamaama. Njagadde nno nsooke nkutegeeze nti newankubadde twesunga okulaba ekirabo ky'otulundira, naye gwe asinga okuba eky'omugaso eri omwana w'oyo gwe twesunga. Si leero lwokka, si nkya lwokka, wabula ebiseera bye byonna okuva lwa mutondeka n'obulamu bwe bwonna ng'amaze okuzaalwa. Na bwe kityo nkusaba mu kiseera kino ng'oli ku mulimu ogw'ekitiibwa bwe gutyo, beera omuntu asooka okwerowoozaako nga tonnalowooza ku balala bonna. Kuba olina akuli munda nga bw'oba omusanyufu, nako kataata oba kamaama kafunye obugalo ne kasekaaseka. Mother to be, ntambudde ensi eno naye sinnafuna era sisuubira kusisinkana muntu yenna ayinza kutuwa kirabo n'enkyekanyakanya n'ekirabo gw'omukyala eky'obulamu bw'omuntu bw'oyagala okutuleetera ku nsi. Ye banange ng'otwagadde nga beesiimye abalibeerawo ne balaba ku kkula ly'olizaala. Nkimanyi omuntu agenda okufuuka maama aba n'omukisa, era nnyongera okukutegulira emikisa nga ngisaba wa Katonda naddamula oleme kusanga kukaluubirizibwa kwonna, otuleetere bulungi ekirabo kyaffe ku nsi kuno. Wandibanga weekyayekyaye olw'ebikulumbagana n'ebikusoomooza ng'olaba obudde tebudduka. Kendi musajja siikunenye kuba sisobola kukitegeera, wabula ngezaako kukyefumintirizaako. Naye kyenkukakasa maama nti akadde nga kagenda okuyiriba, era kwata byange lugenda kukya lumu ng'omwana ali munda oyo ali mu kafuba k'omuwembeja ng'eno abalibaawo bw'atuwa akamwenyu. Kale n'oluusi bw'owulira nga otendewalirwa, kimanye gye tuli bangi tukusabira kuba teri amanyi mwana oyo kyagenda kufuuka nkyanga omuzadde. Nze nkimanyi okimanyi nti omwana we agenda kuba n'obulamu obulungi singa naawe weefaako mu kaseera kano bambi n'omuwa akamwenyu. Nsaba nnyo obeeko n'abantu abakuyambayamba abakuliraanye, ababudaabuda bw'oyo y'emberenge. Mukwano okusuubiza kino nga nkakasa gye ndi nkulowoozaako nga ndi eno era essaala zange nazo ziwambye. Nkusabira nnyo obe maama omulungi, omwana we azaalwe omuwa akamwenyu ne kitaawe waali naye taata yeegazaanye. Tofaayo ku biki ebikusoomooza mukwano, kasita abasawo bakugamba nti tewali kikyamu. Gumaaguma nange nga bwe nsaba eno, nkimanyi olugendo olwo mwalwesigaliza abakyala. Teri mulimu muzito ku nsi kuno nga bwe ntenda ogw'okufuuka maama, wabula ate gwe mulimu ogusinga amagoba bw'otuula n'olowooza. Gwe ate ne bw'oba ne lupiiya nga zikuyitaba n'ogamba nti omulimu ogwo kogwepene ng'oli mukyala, onojja wa kuyita mami ate akulumya bisaggwe. Mpozi Katonda nga yageranga abaana yakumma, oba nga yakuyita mu kigonga gwe sister. Mother to be,
munange nkusiibula nkuzaamu amaanyi wadde owulira bikusoomooza mukwano nfukamidde ne nsaba Katonda omuyinza nkwagaliza owangula olutalo lw'abakyala nze kanfukumule essanyu mu mutima gwogwo lisaanyewo byonna ebikubuza akamwenyu mu kaseera kano nga twesunze tukukulise nti lwoneko kuliko omwana. Nze Maseruka the poet.